Enkalu kawuzeyo katono kunonya obukongovu leku mzikiti omukulu Nyamitanga mchivuga chembalo na kuolwe gulo wabasiraamu wabade balonda obukiiko bw’abwe. Ndawe yavudde kusanga obulu mkaboksi obwe kutamu. Ngachila vikanti ya babugulo dewala na babu sulamu na wabade bomu kubabade bagala obwasente bw’omuzikiti. Mama ntuba tudowange mbade yo. Nakati mbade njagala gana. Ndi kutakana. Anche elaba ganyo mbongo nga mama nitugenda kubasinga. Mwonge ya ise muda. Babadde balonda ssentebe n'abalanga byesimbye ku kifo kya ssentebe kwabaddeko Bashir Ssebyala ne Matovu Muhudi. Okulonda kwatandise bulungi wakati mbyokwerinda ebyabadde binywezeddwa DP Mbarara City South Hassan Musoba. Ffe tukyeki tukomyawo wano ekisooka number one kuzimba muzikiti guno ne kukwa akalulu olw'okuba ndeeta okwegatta ffenna tubeere muzikiti guno tutuulemu tugwangaliremu tugusaliremu tugunyumirwemu nga tewali amusaanira n'atakusaanira. Kyokka obuzibu bwavudde kutandika kubala bululungano obululu bwa Ssebyala bwe bwabadde bwekutabamu. Poliisi yayanguya okukwata ebokisi y'obululu n'erangirira ng'okubala obululu ekwabadde kukomye wakati mu balonzi okwekyanga. Yasudde ebokisi y'obululu okugitwala ng'abantu bwe bagenda bagiwondera. I encourage my brothers and sisters from the Muslim faith to always be peaceful. Now we are calling them tomorrow, the two parties, the councillors and the chairman, so that they come to the Uganda Muslim Supreme Council of Bubaka, the headquarters. We look into what we can, the way forward. Kyokka enkya ya leero atuuziddwa olukungaana otakkiziddwa mu bannamawulire ku muzikiti gwa Supreme Abeka okubaako enteeseganya ezituukibwako kyokka nga badde beesimbyewo bo baagala akalulu kaddibwemu. Kuba akakiiko k'ebyokulonda ku kisebe kya Uganda Muslim Supreme Council Kampala Mukadde kawadde alipoota y'okulonda kuno nga ekwatambudde emitundu eby'enjawulo. Eyanjudde omwogezi w'akakiiko Haji Juma Kayibwa Miti ku muzikiti e Kampala Mukadde. Ezo zijja kufugizibwa akakiiko by'okulonda mu bbanga eritali ly'ewala. Bonna tumaze okubafuna emizikiti emitoto bwe gitalonze kubanga tuba nabo balina okulonda. Ekirowoolo ekyo tuyozaayoza abasiraamu mu ggwanga lyonna olw'okwetaba mu kulonda kuno nga baluubirira okufuna abakulembeze abalungi abanaatwala ekitongole kyaffe ekya Uganda Muslim Supreme Council mu maaso. Fatumah, Nagudi, ne Nuuluyati, Namagembe bakusakidde eggulo lino ku lwa Bukedde TV.